That's why I put up a way to go. I never will win. No man, and I am with that. Mubutonde, Mubutonde, Chisida, our mamma way. It runs the wagon to Mukasa Amawasa. Yagin, then in the Mukashara way, Bagindi, Sivagara Wangi. Mwiyam with Domana, Musmuzaru Kusagara was cool. Bazukum Bagara. Near Sivagara Kujajawa way. This is the final channel, Be in the Know, Ngaburi Joe, to asubizo bale teta programs, ezikuzimba, ezikuongerako. Ero nako olwaleero, tuli mu program Enkandaggo. Enkandaggo ene egenda kuba ekola ki? Enkandaggo ene yogera ebizibu, ebiri mu mmwe abantu, bisobola okuba byakutuukako, osobola okuba wabiwulirako, osobola okubeera nga obyexperiencinga. So omuvumu yenna avaayo, n'agamba kanjogere ekizibu kino ensemanye, ndowooza. Kiba kituyamba fo okuyigirako abatannakola nsobi eyo, naawe ali eyo abatannakola nsobi eyo, ogiyigireko, ate gwe ali eyo omulabi, otuwa amagezi, tuvudde tutya mu Enkandaggo eno, okitegeera, ye programu eno Enkandaggo. Ndi musanyufu olunaku olwaleero, olw'ensonga tebibadde byangu, naye ndi musanyufu olw'okubeera nti muzeeyi, ye yamaze nakkiriza okulabikako ku programu yaffe eno Enkandaggo. Ku misango giri, ye gyasooka okujja wano mu Enkandaggo, egy'omukyala. Ndowooza kati abadde agoberera katwogereko ne muzeeyi. Muzeeyi kawanji ssebo gyebaleko muzeeyi kale ssebo nawe gyebaleko ssebo kale njagala sooka kwebaza ssebo kumpa kitiibwa ssebo kuba emyaka gyange n'egijjo mu butuufu si nze yandibadde akutadde wano mu Enkandaggo wakiri nze yandibadde azze ggwe onyambe naye munnaayo ebintu ebityo ebiri bweguli nogozadde akube ngoma n'ozina ye lugero lw'abaganda n'obimbya Nguozade akubile ngoma nozi na ndo hoza kati wetu wetuli. Muzei. Wanjisewu. Insu ngatuwa zogede kukusimu. Yesewu. Ila zizi tulesu wanu mprogramu Enkandaggo. Yenu ngama zije ila zize. Yesewu. Mutabani woyali wano. Yesewu. Nga gamba omule mesu omuchala. Yesewu. Gwaya gara. Bweguri. Okusinzira weya nyinyo nyode. Ya kamala na yemi yake jisoba muhebidi. Echitegeza nti wabadebe ya gali de banga. Naye mu kusalawo okutongoza obufumbo buno buberenga n'abakadde babumanyi bwe wava entabwe kyali kitya muzeeyi mwana wange byasukako omulenzi yankubira esimu n'agamba taata omulenzi tuba twogera mundabani wo mutabani wange yankubira esimu n'agamba taata n'afunye omukama mwana nkonze nga kirungi ngenda funa bazukulu nti ye mukazi mulungi nnyo Kozi nga kirungi naye kusanje nzija gamba mama abategeke bwe kimujo na nzija kunze kale mjangu ninjike kawa kabulungi kawa manyo muzade mu mwana kyacha kugambi kati nali yabo kusanje ajane motoka ayingira nkola bwe nkola mu kanga na kubale se ebali bwe nti ngongo musaje mukuru ndingira walinga ndaba nene kanga Omuchara n'amugana kiki konze waye nsanyuse nyo mukazi bumwana omukazi unamujiwa n'amukazi wa bei nyono amujiwa nenga mutiba gwanga nyine mu nyinyike ngo musajja naye mama we sa mugamba nti uyu mujawo nina tya ningamba mwana nakoze kiki kino cyakoze nitusanyuka ne bakora bakora ninzira bali acha buri mukama mwana nina kuba bali Nayo kene nazara we ni basanyuka nazara nasanyuka nyo na mwana we wale walozo mukazi mulungi nyo kazi ba bi na ye mwana wangu wo si wo onguzo ba boda boda ofuna mukazi ngono we bi ndineda mama mazine ye banga dini ila swa wo nya uri jo onu ya mumpa tukoze banga tukoze bintu byafe bingi nyo ninsika ninza bali nimbra munyike bwenti ninsika ngo muntu kati byagenda ne bavawo ningamba ah kange ndi manju ngwe mwana no simu Ntowaye ntogoresi mama wo ngambuza mama wanga atya mama wanga aliwaka atona ba mama wanga atya mukacha cyango muto aba mukazi wo cyambuzo mwana nimugamba nedda na mwagara kudda nga cyakuri mimimo jange ya deliver na mwagara ko umukazi nafuka muyaye muzeye tontwala speed
wamwagalako edda edda banga ki emyaka nga 8 mwenda emyaka nga 8 mabega wamwagalirako wamusisinka notya nze nyimu vuzi wa motoka trailer rongo rutu naye ebyo musajja bwekebereka ogira wesa yusamu ko nochusa kukagaga oyiro kubanga utambula lugendo lwavu nokanja kampu mwe ko lwali lwanu injamu vugenge nikoshi neyongere yo naye nifuna mushara nga mura mushara murunyu mukakamu ninga manja anu kambenda yonu gwemba mvere ku safari musanga wanu nifuna amazi boku na amatufu nicho kuyishitufu So wote wasango mucharo. Wasango mucharo. Kati bamukuletere waka mutabani wa kugambye aleta muchara. Aleta muchara waka. Ogenda okulaba. Agenda kula ngandaba uliye nyini mama we. We chama. Bwibudi bwibudi. Kati omuvuka agamba. Wa mugamba alondewo wakatiwo ne muchara we. Wakati gwoyita mama we. Mbeguli. Bwalonde eri side. Omuzaalukuka mukika. Mweyambula. Omweyambula. Nagenda n'ensi. Muze. Wanyise. Mbotufu. Si kyangu. Ali atulaba ku da final channel. Wadderange mbuzanye ebibuuzo. Nayo nonsonyiwa kubanga kati bino lange binsuseko omukyala wamwagalako namwagalako ekitegeeza yali mukyalawo yali mukyala wange ddala naye ne mwawukana ne twawukana kati wemba mwayawukana obuzibu buliwa okumulemesa mutabaniwo namula bwegerere bwe nanda bwegerere bwange ate mwana wanga mweyambulira ate omwana gwazaala abanyina tasobola kulaba bwerere bwange nayenda bwe n'omwana namweyambulira mu butonde kizira abamaama we era nze bwagala nti mukazi amuwasa yagende n'omukakyala we bagende sibagala wange mweyambudde omwana muzaalukuseoyagala abazzukulu bazukuru mbagala ni sibagala kujajja wabwe azaro mwana ameta jajja ate ruda rwa mte tata bifana bitiyo fana yo mucyalo cha mwagala singa aleka mutabaniwo oloza mutabaniwo talowoza anti wegombye bwegombe kubaye alinga we nabade njogera naye alinga atakiriza anti dalamwe yagalako ainzo lowoza wegombye mukyala we oyagala mumusuuza busuuza omukyalo namwagala ebbanga naye kyamuntu emyaka kimu wa bibiri omukyala mpangisa wabe bukimu kyona nga nkimuwa mu budde njagala kino bukimu kyona nga wekireko mu budde naye wenga ndaga kujja nkuba esimu ngenda kuba esimu ntuka bakanga simu sanyufu agamba nako yebe nina olubuto luntawanya bakitegeera ningamba kali naye oluvanyuma ninga sijja kuddamu kuba simu ngenda wange enyimba zakisasula izi bukimu kyona ate lwaki nkuba esimu nga ngenda wange mbale ngamba sijja kusula njala kyensanga wange kyenja kwaki kyenja kulya ningenda nga simukubidde esimu nasanga nakyala ali mukyala kyange n'omusajja ninewunya ensi ningamba kubaka esimu ojje mutekera emmere ninga sijja kuba simu kange n'omugati gwange mukaveera ngende waka nkyensanga kiwa kyayi bwenja kunywa kati bw'osanga omukyalo ono n'omusajja awo kuba kati mbadde neebuuza bw'abanga maama we batuuka batya okubanga omwana tamanyi maama we okumukwana w'omukwata n'omusajja kitegeeza ali mu bwenzi awo mwawukanira ate nanjoga namwendera mu nju yempangisa mukyana kyange kati awo mwawukanira naye kati nenawukana naye ngamba nti omanyi nti kufuulwa nti yati olubuto nti kandabira olubuto olukule ozaala omwana bukimu kyona kasenga nkikwa naye sijja kudda wuwo omukyala yali lubuto mu bwenzi ate yali lubuto mu bwenzi kati ng'olubuto okakasa lulwo oba kati awo sikitegeera kyali kitya ati neŋŋamba nti oba olubuto luno kuza olubuto olukule ozaala omwana tumuteeke mu kyuma ekyabazungu
bawe mu chimbo cha bazuri ukebera DNA webale nyo bwe samwana wange muwe amanya mwe makuma amanya msigenge ngandabira ya mwana wange ebisigadde yo kanchi chimucho ya kanya kuchikwana nga mwana ngakoze chi nga musaji gwanga ngakakasa nti kwanji gwange kati yo mwana ya muzala ati nzijangu nyonyola nti rwachina kanchi mukazi muyaye atuka kama tubuto gwavamu ibanga yo buto kuzala aka buto gwavamu ningali gwavamu ate buto kama buto banga yingenda wa musau ngenda kukebeza buto manya ya musikani ibanga eryo lyonna bwe yako bwe bwaya okana wana ibanga eryo lyonna wasigalo labirira olubuto ngasira nyumba bwe mwecha kulya nganda bila olubuto kada ate mukutuko okumusaba omwana anti wazala mwana nyo wazala nja ayanga nti ngenda mudwalo musikani nsasura siza sikani transport bichimujona nganchi muwa na icha avamo chama kwenvinyu kumutwe naka kuti gwavamu gwavamu kwa miezi 5 acha katimbade sasura kuti mpaka kazuwa kuzala nibi sobera ningamba ningambo mukazo nikakamka mwenenye bichimujona nchi nchi mulekera ningenda kati munange Nsenu sinya kumanya ate nsenu nini abafubuka batambulira amusanga amwegomba muzeyi wanjise byonna byonanga tubiwulide kuba kati wabango omukazi yakulimba olubuto oba olubuto lwavamu baya lujjamu neno sigalango labirira olubuto nga gwosuubira nti nno ogenda kufuna omwana beguli ebyaliwo byonna beguli nebimalirizanga tofunye mwana sifunye mwana nisenye zifudde Nesente zifode. Abantu bachuka munsi. Goloza lwachi. Nsonga chidala jo nzo gamba nti. Kwa kati. Nze simu balanga mchala wu. Nganzi. Ngagwe. Because olino mchala. Ngagwe. Bozi gwe si nze. Kari. Nze sandi mbaze nga mchala wu. Kupe miaka minji nga mwao kanye. Atene bano babade na we miaka ejimala. Miaka ebiri. Nomo sobi. Omuntu tachuka gwe nsonga kijo inzo okuyimirira ko dala no gamba. Nti nedda nedda chikafuwe to chikiriza nga taata omulenzi. Ensonga yange yimu. Omucharo uyo. Namura bwirire bwe. Na narabo bwange. Aje yambulira cho mwana wange gwe nzala. Ne namuge namuyambulira kiba kitya. Mu buwangwa kizira. Aba mu butonde. Kizira. Kakati nze nganze sagala waso mucharo uyo. Omushara asa ko buyaye nanjaya nenchigumira. Ate sagala nti omwana mulenzi wa omwana wango mulenzi. Awaso mucharo binatuwa kwana yabi choko ache choko bibi okusinga ennyo nyina. Nyina. Nande chanyi na goja chesi bako. Ne yugochi mani. Tewaliwo muzadde tewaliwo mwana anti no bana agamba nti atona kuita taata atona kuita jeja nali nize chimu nti omukazi wamala kuzala omwana ngende wa nyina mugambi mucharo manyi nti ye nazala omwana mugwije nkolera omwana wuno mulabye nti nza muzala naye ekyo kyatubukirira kaje naye sije kugina nje kuita abana benzara bonna baganje mwamaye nti nazala omwana ku mulimo wuno muganda wamwe osegera burungi mwana mwe muganda wamwe naye kati Echo chayo chacha shaka na kutukilida. Mukazi yafuka muyaye. Otegera yafuka muyaye. Naye sija kupanjwa nti mukazi ali buto. Nina ko yayine nyine kubusaba kumanya kiti muto chichifuna chiti ya. Insonga. Atene ngeri obwenzi buli bwali ho. Naye katika mboze. Ngo musajja. Oyagala abachala abenja wulo. Ngatona bako sala wonde ono muchala wange. Buli muntu gwoba wayali agaddeko abanyoko abamu abera kati mwana wange komawo kuvolwa lero kula manya insonga nti buli mu Uganda kwa mama we yena abanyoko buli yena abashikwanda kwa tatawo abashitawo manya nti Uganda kwa sana soko manya yedda chi nti yuni ta oyo mange nti nedda nti yedda chi nti awe shitange oshakira oyo singa kacho jukuno nye bikirira ni suka nti katika sta mukazi anyirira muwase buyo sa mwa nyoko likorotia andi kati chino togera ku cha mama achi cha mama era kati mama kati mwana yagadde nyina bikwenu ataba yagadde ati anyina kale abera afuse nyina wabera nga muchala wo era ye
kankubule ko kino mwana wange bwinye yamba nyega cyane mu mucara abafuse mama wa abafuse mama wu nubwo bwa no koru tokirizwe na kumusembirira aba mama wu ero mwanga kitibwa bwibwe neta bakayira ntinga nti mwana wange nti uru mama wu mwanga nti ugaye nti mama wu katero akigo musembirira omwagali andi kati wanote wa mwanjula omuto wa mtu arako wantu no mulaga nti nono mama wa omulenzi yaleso omwana mu makago ayanjule waliwo ebintu ebimu nze byendowooza nti bagamba kati ngaffe abakatuliki bagamba nti nga bakola embaga basoma mu kyaki amanyi gundi ono n'ogundi yogera olwaleero oba osirikire ddala okitegeera lubeerera kitegeeza waliwo ekintu ekisobola okuba nga kibi naye olw'obulungi obusinga n'okisirikira lubeerera nkakasa maama w'omulenzi tamanyi nti ono mukyala kati omwana alinyonnyola atya maama we amuzaalira ddala nti omukyala gwe naleeta mbalageko nti obufumbo bugenda tuuka wano ate namukyawa taata yamunnemesa kyangu nnyo ndimusajja ndimusajja ti musajja musiraamu nali manyi nti namala kuzaala omukyala wange ono mpite maama w'ono mugambe nti ono mwana mulala mpite n'abaana bange bonna mbagambe mulaba nti Oni azaro ono muja wamwe ato ono mama wamwe bana mutegede nti anti echo techali wo kati omulenzi gwo gambye wagenda maso n'obufumbo n'omukyala agende nsi omuzaalukuka mutadde kati mama oli mugamba otya nti yakola ki changu nyo ni mugamba ninga nti wategede nti omukyala gubale ubale eta wafi wano bamutwaginga mukama mwana nali mwagala Nali mwagala nina kogera kyenjagala mukuba makama kagange naye nyina kugamba nti mukyala nti ono mukyala yali agenda kuba mujjawo naye yanjaya nimuta ate bwenamuta ye asigala nga mukiyinga mukyala kyoba bagamba nti obuko nembwe bwevaayo ebuko aba muko kitegedde mwana wange nembwe bwevaayo ebuko naye aba muko tebambwa Programu Enkandaggo binsusseeko olunaku olwaleero naye tugenda kutuuka ku nkomerero muzeeyi bwe tunaaba tukwetaaze nga bwe tukuyise olunaku olwaleero tusobola okuteekamu akasimu ne tukubirako oba ne tuddamu ne tukuyita n'ojja otaanye ensonga eno tulabe bwe tukimala kuba Enkandaggo eriwo okusolvinga bizibu sina buzibu bwonna Obuzo nyina bwa mwana oyo kwasoma kukyalo oyo ekitegeeza senga kiso senga omwana atasobola kwesonyiwa mukazi tewali kyakuteesa ako newe mukola mutya ne bweta abawa na wa nga kya mukazi nga kya mufudiko mutadde omwana agine nensi ni mukyala we tebajanga wange banonya ekikechera kyabwe abamuzaala sinza muzaala Kwa da final channel, programu Enkandaggo. Ndozo rayo katukome wana.